Olwaleero ngenda balaga engeri gy'okuumamu ekisagazi kyo. Bw'oba oyagala okulunda obulungi olina okuba nga olina emmere. Kati olwaleero ngenda kubalaga ebisagazi engeri gye tubikuumamu nga birungi. Kati bino ebisagazi ebiri wano twabisimba mu April 2022. Kati olwaleero tuli mu February. Binaatera okuweza emyaka 3. Naye lwaki ebisagazi byaffe bikyali binyirivu bwe biti? Ate nga wano etwabisimba twali tumaze okuggyako topsoil kuba wano waaliwo emmwanyi n'olusuku bye nasendawo ne grader ne wheel loader nga emmwanyi okuzibba n'okubba amatooke bintamye kunze kansimba omuddo ntandika okulunda ente. Naye lwaki ebisagazi byaffe bisigadde bikyali birungi nnyo ng'ate bikula nga bigimu nga bw'obiraba kati wano? Kati ebisagazi byaffe abasajja bange baayiiya ekisagazi olina kitemera wansi kuba n'ebyaffe at one point byali bitandise okukaddiwa. Kati abasajja bange ne basalawo bitemera wansi. Bwe tumala okutemera wansi olina okukozesa obulungi bw'ente. Kati ente zino tuziddira manure oli bwe bamuggyayo eri. Ne bw'aba akyali mubisi emmotoka bw'ebezze okuggyayo ebisagazi ente ze birya ejja ne manure oyingizaayo buyingiza mmotoka muli nga okola ki nga oyiwa manure. Bwe baba basobodde omusaasaanya nga bamusaasaanya. Kati ekisagazi kyaffe kino kya myaka 3 naye okiraba obulungi obukirimu. Ate beera n'emmere nga nnyingi. Kankulage emmere eno bw'ebeera etambula. Kati olaba gano ge makubo. Akamotoka akajja okutwala ebisagazi kuba ffe buli lunaku tulya emmotoka nga 4. Tulina tutema emmotoka nga 12 ne tulyoka tuyisaawo ennaku 2-3. Kati lino ekkubo emmotoka mweyita ogenda okuggyayo ebisagazi. Era lyekkubo lyeyitamu okujja okuyiwayo manure eyo. Kati ebisagazi birungi. Emmotoka ne bw'ebiyitako obiraba, emmotoka ne bw'ebiyitako biddamu ne bimera. Ng'obiraba biddamu ne bimera. Kati gye tuva tulina ebisagazi nga birungi nnyo. So bw'otema mu mwaka emirundi ng'ebiri leeta ku manure oli oyiwemu. Olirabe ekkubo litambulira ddala ne ligenda eno.